Ekigambo kino ye musumba wo. Nze nja kufa, omulala ajja kufa. Enkomero lya buli muntu ow'ekitala alina konvoyi, alina ki, alina abamwaniriza, gwe baweeka obuweesi ku mutwe, byonna biggwawo, naye ekigambo kya Katonda tekiggwawo. So gondera ekigambo kya Katonda, yagala Katonda okuyita mu kukwata ebiragiro bye. Ebintu bigenda kwekola byokka automatically. Onoobanga n'omukisa mu kibuga ne mu kyalo bw'onoogondera ekigambo kya Katonda, but again, automatically onoobanga ne curse ne bw'odduka mu kyalo n'ojja mu kibuga, ne bw'odduka mu kibuga n'odda mu kyalo. Ekikolimo kikulondoola lwakuba gwe wakitegulula. Kyawa Katonda byakyawa, yagala Katonda byayagala. Oli mwana wa muntu, nange ndi mwana wa muntu. Waliwo ebitulema, naye Bayibuli egamba teweesigamanga ku kutegeera kwo ggwe. Engero esula 3, ndoza bwe mba mmalira, Proverbs chapter 3 verse 5 to 6.